bovawo na yego oyagala kulaba bulungi bwenfaana nakati nakugamba ati anga tuli wali sante baba ansonyiwe bakusonyiwe nakusonyiwa nebigwa sante bensaba kuso nabijja mbigambo kati bigenda kubera mbikolwa wano engalo winza agala kati una manya anti njogera nunja gazaji ngugambye wanu woboteka wanengalo ata maseri sagala kunsonyiwa nkoyo kusonyiwa dudiro nako mukuga mandi sagala kusalu jalu nokutambula wanu wenjagalo kwati wanu arija kutegera ndi nakuleta nze nkwina ko uvunanyizi amaseri wa amaseri sebe basonyiwe kwagalamira kuganye kuganye okugalamira kuganye nyimuke wa garamira burungi sereba asonyiwe sereba asonyiwe kwasuse kugambye garamira uti sereba asonyiwe sereba kudabo mati oh it's a baby tokaba oh mwana tu tokaba sisobola nina undetu busungu Tolawa compound yenu. Yuna njagala ngojirongo oseza bulungi. Okitegeera? Iye. Ate buli kumanya njagala okerenga okebere. Muti kyo gwasudde ekikola. Ekikola ekiba kisuuliddwa ekikola ekigwa kyolonda. Ekikola ekigwa kyolonda. Compound yenu naye n'ogere buki. Ogere bulungi. Olaba kati amayinja gano. Enkuba ennaku zino etonnya. Era amayinja nga egajja eno wansi. Guna kuno inoga. Njagala gonna ogakunganya ogere sagala kulaba ojinjana limu wano bw'omalaawo nno ogenda ofumbira ennyoko kyayi anti omumanyi singa naazuukuka nga tewali kyayi ku mmeeza owedde lwaki soose nenongoosaako paati emu awo nenganya nenfumbira maama kyayi nedda nga paati endala ogirekedde wano naye tewemala omufumbira kyayi awo njije ne paati endala njirongoosa Tuyimbagatanya. Soko kwate compound ojimalizize. Bojimaliza olyoko fumbire nnyoko chai. Kubajjukira singana azu kukanga chai tonaba kumufumba. Owedde. Kitegedde? Ne tata. Lwaki soze na. Towoza. Kigambi kyoba okola. Ate bw'omaliriza. Olina okugenda mu faamu okusalira ente ebisagazi. Egulo wagize ebisagazi bitono ebyente. Simanyi kyobaddeko. Ente zirina okulyanga naye bw'olya emmere. Kati oluva wano mu compound, omala kufumbira kyayi nnyoko kyayi, ogende, okole ki? Osalire ente ebisagazi mu faamu. Kitegedde bulungi? Kati genda, ofune ekisero ky'omwana okusombera amayinja, enjeyo. Mutandike. Singa nzira wano nga tonnaba kubikola. Kyakungwako. Yanguwa. Yanguwa. Kati chichenyo. Kutabula. Tokimanyi nti ndi musawo wa byabulamu. Government yansindika mu ggombolola eno yonna ndabenga nondola ebyobulamu byonna. Neraba. Tunuulira. Wano ekyo ki? Ekyo ki? Ekyo ki? Ekyo ki? Gwatamanyi nti akukaveera nakali ebiri bikola bya muti kati bwe biba biveera bikola ki wano mbuuza ebiveera bikola ki wano laba laba biri biveera biri bicupa njagala okumanya bikola ki wano sala amagezi mu bwangu ddala obenga obijja kuba byonoona ettaka byonoona obutonde naawe ge kenyini bisobola okukulwaza Byangu obyole nga sinava wano.
gwata jukira anti nva kugamba nti wano ndi mugenyi. Haizisobola kudamu kuyora kasasi. Mukuru, eteka lingamba bulungi nnyo. Omuntu yenna gwe nsanze mmaka, oba mugenyi, oba ani, akwatibwa mu kituli yabo mu ki, omubbi. Kati gw'oyo n'okulongoosa otereze wonna buli wamu. Kino kikola ku lwa bulungi bwo. Ennongo gyeko ekyobugenyi. Wano ndi muko. Kati obukombuuliramu kibinga sizaawa, kye njagala kiri kimu. Gwe kulongoosa wano, buli wamu wabe nga wateredde bulungi nnyo. Tusobola okukola ki? Obeere mu environment yennyuma, era mate mulina kinnya. Bwe mate mulina kinnya kya kasasiro. Nakyo kisime kati nga sinnavaawo. Ompulira? Kati yanguwa mu bwangu ddala, oleete olweyo n'ebikola ebirala, olongoose nga sinnagenda. Njere kasasiro. Muyole. Ontegedde bulungi. Okumwokya mwokye. Mazima. Nga tonnagenda. Olweyo. Wakati oyinza kukulayo olweyo nawirika. Gana amaka gonna ne gabulwamu olweyo. Kale. Yanguwa. Leka kutambula ng'osooba. Yanguwa baba. Obudde bundeka. Nzize. Kati ensi ekolera ku budde. Kati nyambo yanguwa baba. Kati kozi oli musawo. Dala. Omutendeko wa government. Ova ku gombolola. Aha, obitegedde bulungi. Kwato lwe. Bwe nkutunuulira oli musajja mukulu ddala. Era okweyira olina kuba ng'okumanya. Sigenda kuyigiriza bwebeera. I'm not going to give you a demonstration. Okay? Kwata oyere nyanguyiza obulamu. Tondwisa. Lwaki neriga naawe? Wandikutte. Gwe. Wandikutte n'olweyo n'oyera. Genda kati nno kankubire poliisi bakukimendula. Mpa essimu yange. Leta. Gundi mpe essimu yange. Kwata olweyo oyere. Gundi mpe essimu yange. Saagala kunnyiiza. Kwata olweyo oyere. Gundi tozannya nange. Nkugambye kwata olweyo. Sebo. Mubozannya nabo tonteekamu. Omanyi bulungi. Kwata olweyo oyere. Gwe omanyi. Omanyi osa wagavu. Kwata olweyo oyere. Banna. Nti kwata olweyo oyere. Kwata mangu oyere. Oyere mangu olujja. Ogwangi gwa kubakubiriza kino kiyamba mmwe. Nti kwata olweyo yere. Banange. Kwata olweyo. Msajja nazi. Kwata mango yere. Yere. Nina kwera. Kwata olweyo. Kwata olweyo. Banange. Musawo na wacha. Yola ngo yangu wato yangu tumutwale eri omwoche. Njagala kubuza taliyo. Gwe gwani amubuza? Zero digi. Bimama bimpita rudi. Kazi mbuza kucharo chino. Gwani. Kati gulaba rudi zakako. Sembera yeri tompo nyiriza mwengego. Sembera yeri. Gwe waguze. Mutandisa okuzunga. Olw'okuba omwana ayina ebintu bye. Mwagala kubiba. Ludigi dongo otuse wala. Tetugenda kubaganya. Ate nekidala. Olimukazi mulungi. Ne wobo nonya abasajja. Abatufu. Yinzi Rudi. Kati laba Ludigi dozakako. Mvira nja kutemejambia. Ah. Genda va makaga gange.
Sagaro gende kuna. Genda va wano. Nikagero kunywa mwene kazunga nikazunga. Sagaro gende kuna gunti ononya musajja. Nebi alubituza genda va wano genda. Zebuburi. Tomalina na budenzi genda. Sagaro anze kunti. Ze musajja se ka. Kate. Wandi sentebe. Ne mubutufu. Gwe muli mubutufu bwa byonna uluwuza ki? Kuchacha te sentebe. Kate. Sikutegeera. Ndabye ndalu muntu atandiko atamfa ko yadde akantu akatono. Nechi chi. Oyagala omale kunsanga munju nga nkaze lwakuba gwe Kate. Nikwe gamba. Gwe mulamu yala nkugaya ekigambo ki. Kyona amanya nti mutuufu sentebe naye akuli mu bwetaavu. Tondowoozaako yadde. Obulamu bwonna tolina nakafo kewanteekamu n'ogaako nsengekeko wano nange mbeerawo mu kweyagala. Kati sentebe gw'oyagala nkugamba ki? Nangu nga ngintu kiyamaani okusinziira. Kubiki byonkolera kyamanyi nange mbutuufu ndi mutima. Nange nsobola okutambula ku nga weninya mbutuufu wagonda. Kukimanyi nti ontambulira mu mutima. Onzula ku mutwe nga nviiri. Kugamba amazima ga Katonda nkweyalira n'ebikaggwera. Naye kyamanyi egyoyisa tosobola kufunayo bakazi balala. Era wazze kunoonyaayo nze. Ekirungi naawe okoze ki? Okyerabidde. Bayitirivu. Nali waliwo omuntu akutuula mu mutima. Kwegamba n'owulira ng'akubukadde. Kalabe maama ono kalinga balugo eyakamulisa. Lekyamaani by'oŋŋamba sibiriimu. Kati, emyaka gy'otuusa okwesalirawo. Ate ke kaseera nange nfune ku ssanyu. Ondowoozengako. Ne bw'oba nga weesiiga lipusitiiki, obeere ng'ayisaako kyeya. Kyamaani, oli kwebe naye eby'okusoma kwange. Gwe buli kaseera oŋŋamba bijja bitambula naye siina kye ndaba. Kati, nyala nkukakasi. Banesuubi omuntu yenna omulamu aba nesuubi era asuubira. Empapula naziteekayo era zikolebwako mu bwangu bw'ekitalo bwe zikomawo. Aye tutambuze embeera y'obulamu bwe ey'okusoma. Ndowoozaako yadde. Nange nyumirwa nnyo omutima gw'embogo nga gukoonyeeko wano. Ng'ompadde kahaaga ne nvaayo gye nvudde n'onkulisaayo. Nebwe n'onniiginiranga mu mutima n'otambula n'osagala ne mpulira nga nze n'onkunkumusa. Naye nga gwe yadde okundowoozaako akatono. Kyamaani by'oŋŋamba sibiriimu. Kugamba olinze onsange mu kisenge nga nkaze olw'akantu akatono. Kati. Nkanze. Ate nkanze eki? How are you, my dear? I'm fine. How are you? I'm fine. Eh?
Chimboti denyo. Kazi. Atotia kasta wendi. Katende sembe li sente vita kusanga. Tansanga? Sembe la wali. Ate chichi. Chichi keti. Mana guma nyi tindo sente vita tandise bintu byoku nkwana. Sure. Sente vya zejo. Omusajja nanekalizamu. Nangamba mbusimanya muteke mbirowoozo byange mbusimwa mutima gwange nayogera ebintu ng'ebyo ekyo nakirabirawo Kate nga temuyinza kusula mu nju babiri nze omutima ne gusigala nga gukyali mugumu bannanga musajja yanneekalirizaamu gwe mwana gwe ate nagamba lwakuba gwe wagana nagamba ojje waka tubeere ffenna naye wagaana Kate nanti olaba katsi, sina wensobola kuva wano nga ssentebe ali mukungobera ku byakusoma kwange. Ebyo ebyokusoma, nze kusaidi eyange, nze ndaba nga byakiyaayi. Okitegeera. Nagamba ojje waka, buli kimu tutetenkanye ffenna, okitegeera. Nanti ekyo nyinza okukitegeera naye olaba n'ewaka, tebasobola kunzikiriza kuvaayo bwentyo. Olaba ewaffe omuntu ajja mu buntu, ye bannenge mama wange n'amala akitegeera bw'ati. Ekyo tekyeraliikiriza Kate kuba nange kye nsinga okwagala okitegeera naye ompambu wittayimu mwaka gumu n'ekitundu okitegeera ne tutetenkanya awo ne ndyoka nzigye wammwe ne tukyala nange njagala okummanya era tulina kusooka ku maama kubitegeera ne taata balina obitegeera kuba nange ekyo kyendiko kyekisinga okumbeera ku mutima okitegeera nzigye nkyale tuveeyo nga tuli balambulukufu. Naye gwe akasajja kandeekalizaamu. Ayiwaisa ndo bibireke. Kwadde ze kundaba? Mbadde nze kulaba ku mulimu kino gubeereeyo nga guneewuuba. Oli mukungo baganya. Genda. Tunaatu muyombya pakaji. Kwenya. Wanyi msa. Obedda nambula lambula ntambudde wano wona. Nonya akatandalo sikalaba. Nonya ekinya kyakasasiro sikiraba. Toyiteriko bibika kuga ntabuddwa makago kali gatya. Musawo. Ebintu mbadde nkyayanika wali ku kimeeza. Naye kati kino ekiyumba toyi. Musawo sola bikolera munaku bbiri oba wiiki. Mbadde nsaba mpayo sabbiitezi. Bili, nonya kasente, musawo byonna mbitereze mulayini nga bw'obyagala. Gw'onsuubira okugumiikiriza, okumala wiikisi bbiri nga tolina kinyonyi kya kasasiro, nga tolina katandaalo. Nze nga ndi awo ngumiikiriza. Tunuulira toyi, nandigumiikiriddeka ne nga kali ku toyi. Ne toyi teriiko payipu. Toyi yemu teriiko bibikkako. Kino kiyumba kya mbizzi, kiriraanyiganye ddala enju. Owange. Musawo. Sirika nkubuulira. Kola ki? Sidika nkubuulire. Siyinza kugumiikiriza yadde dakiika ki emu bw'eti. Musawo, akatandaalo namaze n'okuba pulaani ngenda kukazimba wali emabbali w'ekiyungu. Ekinnya ngenda kisima wali w'olengera wammanga. N'ebino ebirala mpa musabbiiti bbiri. Noonya akasente mbikole mu layini nga bw'obyagala musawo baaba. Kwegayiridde. Kati nkubuulire. Ngenda kudda mu bwangu ddala kuba Jimmy nnali namugamba dda. Ne mugamba ebintu ebikolibweko mugambo. Nsawo sente ne zibula. Webali okuzimba akatanda kyetaagisa sente. Nsawo akatanda lukonge nda kazi. Sema butine kazimbibwa. Jima agenda kutandika. Gwe ndi mutani gwe okusima ekinnya munaku mu kiwa kya wedde. Era ono ba wakagenda bwoti nga tukatereezezza. Obufaananye bunyomi ne bubwonyoma mu nsonga z'ebyobulamu. Omanye ekibaawo oba weefiiriza bulamu bwo. Ogenda kulwala. Endwadde otwali sente nyingi nnyo okuzijjanjaba. Sinakindi ofiirwa obulamu wa mutabani wo. Nenda musawo obulamu tubwa. Mulekera okulaga jjala. Zino ensonga ziyamba mmwe. Muwoza gavumenti ebanyigiza. Naye mu nsonga z'ebyobulamu tekuba kubanyigiza obagamba okukola ebino ebintu. Kuva dda na ddanga bulungi bwansi yeeko abantu bamwekolako. Musawo ekyo kituufu n'akasente. Kati wuliriza. Ku nsonga ye. Yebibika ku toyi akatandaalo wewaawo n'ekinnya kya kasasiro. Saagala kudda mu bwangu ddanga tebiriiwo. Kale ku kyekiyumba addo jakyongerayo kyonja kugumiikiriza n'ekyokutereeza toyi obulungi. Naye ebyo ebisatu nsanga bikoze bitya? Nabiteredde musawo nkuwa ekisuubizo kyange. Saagala kudda wano. Ye musawo. Nensanga? Nga sirina katandaalo, kinnya kya kasasiro,
nebibika kutoyi onyome nga mutabani we jime gwenda gamba na nyomo ndi akuta nenda msao njogera nawe n'okwesimba weesimbi okimanyi nti buli kimu nakiwulidde okimanyi nti mbawulidde kati weekangabiriza ki sikyali mukwano gwo oyagala nzeemu nzire mu mbeera zange ez'edda njagala ombuulire ndaba oba byoŋŋamba bikwatagana n'ebyempulidde saagala kuddamu kusukunyiigira owulira emu kati tandika olwatuuse yazze ne swiiti n'agamba mumu tulaba asooka okumalawo awo netuma munno byo ebyo byokka bye yagambye oyasa nangamba nakugamba muno ndi mulungi nangamba mbona ani yali akiŋŋambye kyekyazzeeko tewali kyona kyeyaŋŋambye okakasa iye maama okakasa iye okuva n'olwaleero siddamu okusanga ne OSCA mu kisenge kyo kino okikola ku lwa bulungi bwa tetombuuza lwaki yitawo twaleyo mashini gy'ebeera Jim, enaku zino nga tokyakyamuka, tomuka kiki, walwalamu n'otangamba? Tewali. Aa, Jim, mbuulira. Kati ate bw'otakibuulira, enzo n'okibuulira, tokwata nakutama, Jim. Waliwo obuzibu? Tewali. Tokwata kutama. Olinamu obuzibu oli mulwaddemu? Ne mama era kyenkana ninga ali obw'omu. Kimu ekigambo ky'oŋŋambye nga kinene. Siriiwo. Maama bwe tubeera nga tuli wano. Gwe byonyumya biba by'abantu bakulu. Sina mukwano gwange gwe nsobola kunyumya naye bwe twenkana myaka. Kimu ekyo ekikutadde ku mu mbeera eyo? Maama, wagoba nankya. Naye mazima, nasinne nga atalina mukwano gwange yenna. Maama, kanki aliwo ne maama wange twalabiriranga nankya mbuli mbeera nankya ng'ajja wano nga weewali essanyu lye nga bw'ava eri ng'ajja wano nga maama amulabirira mu buli kimu nankya oyo gw'olaba si mulekwa wabula nfuuzi nankya Kizito si yamuzaala oyo si ye kitaawe kitaawe ye mugenzi Nsubuga oyo mwami Kizito muganda wa mugenzi Nsubuga n'omukazi ali makasi yazaala nankya maama nankya atulugunyiziddwa awakaawo bamwokeza bbaasi nankya akubiddwa nankya tafunye kyakulya omulaba ng'ali maka amagaga naye nankya teyeeyagala talina ssanyu gy'ali wano we yajjanga essanyu era nga maama waali ng'amulabirira mu buli kimu naye gwe wamugoba bugobi n'omutulugunya Jimmy mbadde mbikolanga ku lulwo ng'omuzadde yenna bw'afiirawo ku lwa mwana we omusajja yeewera mu buli mbeera oyawukane ne muwala we Jimmy mbadde mbikola ku lulwo n'ebbanga lye mbadde mmala nga sizze ku kyalo kuno nga nzija bugenyi
sikimanyanga konti nache yafirwa nnyina ne kitaawe nti era nfuuzi nse mama sikitegeera nze bwe mbadde ndaba nankya ngaabonaabona ewaabwe ne wano we yali afunira essanyu nga nange ndowooza mu olunaku olumu temazima bwambanga nga toliiwo obanga nnyina wendaze bagenda kumpisa mu mbeera y'emu ng'eya nankya kasiraba nti ngenda kubaako nga nnyina essanyu nankya ng'embeera gy'alimu ey'ennaku empitirivu okubonaabona okw'amaanyi nga ndowooza kye kimu ekinantuukako singa abaagera tokaaba Jimmy wendi nja kugwewabe na walungi tokirowoozaako era n'ekya nankya mbadde sikimanyi ndi muzadde mbadde sikimanyi nti atulugunyizibwa abonyaabonyezebwa naye okuva lwe ntegedde Jimmy nsaba onsonyiwe ne nankya omuŋŋambire nsaba kisonyiwo era kati mwana wange era ndi naawe oli muganda we Yogera. Lwaki onsumbuwa?